Cheya webale kunkuma kumbererawo. Mama. Tulya bitambula. Kubanza cheya simu kweka. Kintu ekirimu okutunda ekintu. Tunde woli. Ndaba tokiriziganya nakyo. Kikiriziganya nakyo. Okay. So gweze nsonga boto bozimanyi. Bwento bwezi. So tomanyi nti oba ono ye mutuufu oba ono ye mukyamu. Ono ye mutuufu. Oba ono ye mukyamu. Okay. Ndowooza kyamani mutegedde bulungi. Audio gifunye? Bagiteeke ku mwaka zindala gitereko. Mu busungu osobola okwogera buli kimu kibeerewo. Naye bannange mwanange yawasa. Mama lwaki wali toyagala oyo mukyala? Omukyala nali mwagala nnyo kuba tabadde mu bijendi. Okay. Omukyala tabadde mu bijendi. Your call has been put on. Hello. Hello, Jebali. Which program gonna rock mega? Amala ko ngana chite. Kinja kumala ko. Bonna amagezi gakole gaggweyo naye Katonda ye mulamuzi. Kati audio gye tuwuliriza ani ayogera? Musawo Sempenja. Okay. Nakalanzi mukama nze musaba. Akazindalo kateeke wali kyeya kabawe. Ategere essimu agikwate. Agiwulire. Kale. Nze njimanyi kuba nze ndiko. Okay. Mugiwulirize. Si Okay. Ano we Kampala? Kuwa kole byonna. Sebo. Mende kuwa kola byonna ebyo ndokola emitoka kabiro omwana. Webale nnyo. Bireke babiwulirize. Bireete babiwulirize lwaki obiremera. Gwe wabyogera? Abaana. Deka babiwulirize. Ate obanze nabyogera kye mwagala. Muyite ogire omusonyu. Ate oba naye takkiriza. Kale katulinde kumatula. Nze musonyiwa, namusonyiwa. Kale katulinde mmande ndalo banasobola bikwata ebyo. Omunange ngenze ye wa maama w'omwana. Alwa. Omukozi? Omukozi. Kumande bwemba avudde mu katale yasiikidde mu katale yiiza okuliza. Okay. Ensonga gye mpulidde tulinde ku mmande tubikwate. Ompulidde ku mmande tubikwate. Tulinde ku mmande tubikwate. Lindako katono. Tubikwate byali biki? Byali byamwako, byali ebyemmande byali byakuge tulikwate twali tugenda wa mukazi oyo atuwa omukozi. Okay. Ensonga ebadde gisezaayo audio ebadde yaki? Waliwe yagambira nti singa byakwata mukazi. Gali maziga gwe bali bagamba nti wakaba wakoli Okay. Nze sikulinako buzibu era sikwogerangako. Kale mukizeeyo mulindeeko omwami nga tonnayogera. Mama agambye nti obusungu omuntu aba alina obusungu busobola okwogezesa ki? Kakati mama so chikiza nti obusungu bwayogezesa omuntu ono tinze mama asobola n'omutematema. Ekyo so chikiriza. Nze kulwange nkikkiriza. Tata yogera. Noli ayogera ensonga eyali etututte. Nga byonna tebinnabaawo. Sawa. Kubanga tewannabaawo biddako. Kubanga gwe maama
oli mubali baana naye mbadde nsaba nganze okkiriziganya okubanga embeera eno osobola okukwatagana n'abaana kati taata kyali kankuddemu bw'oba obadde omazeeyo kaakati nze Richard ono yalwala bwe yalwala ko Betty bw'abeera bwankubira nangamba naye Richa bamutaddeko ecupa bweziti Richa bamutaddeko ecupa bweziti kati oluvannyuma ennyo ne ŋŋamba era nagamba muwala wange ono Baabi ne mugamba Richard yalwala tatukubira simu n'omukazi tatukubira simu ne twogera ne ŋŋamba Baabi amaziga agakolima oba omwana wange amaziga ge gakola ki ge gaamukwata owulira taata kyali kati nze kyenva ŋŋamba era nga ki ediyo bwe mugiwulidde kyenva ŋŋamba nti nze mwattu sitera kunyiiga bwentyo naye bwe kinnuma ennyo nyiiga naye nsobola okukola ki okumusonyiwa era bwe nayogera ntyo owulira Richard yawona teyaddamu kuteekebwako cupa nagenda okuwulira Betty nga nkubira sooka owulirize kaakati Richard ono namukubirako essimu nga ndi ne Baabi ne mugamba Liisha nina kyentegedde ekikola ki ekikuluma naye nkuteereka sooka owulirize sooka olinde mama yogere mama yogera naye Richard okimanyi nti nze nkuzaala kale bw'oba okimanyi mukama mulungi naye kasita okuntema nti nze nakusala kuno ku kirera kyange ne ŋŋamba nze sinyiiga nnyo nti mwattu nze sitera kunyiiga nnyo naye bwe kiba kinyiizizza ate era nze nkimanyi nze bwe mba nnyiize nsobola okunyiiga bwentyo n'ofuna ekizimu ate nnyiize oba nkaabye bukaabye naye nagamba bannange Baabi Licha tumutereke sente ajeno Licha nangamba tonterako mama tonterako nja kuwona kati Betty ningamba nti bwentyo oba mwana wange amaziga ge nakaaba ge gamukozeeki ge gamulwaziza bwentyo kaakati omwana kyava nkubira essimu nangamba naye kati yakolaki yakkakkana kati bwe yanga nti yakkakkana ninga nti kale bwentyo nti Katonda mulungi kaawone munnange bwetyo ne tuva mu eyo embeera okutuuka gye tutuuse naye nga yali ekkakkanyemu taata kyagala okumanyamu Naalongo njagala kumanya omukyalo ono muka Richard muka mwana wo Mubusungu kyeyayogera kulideko ekigambo ekigamba ani ene kigambo ekibadde ekinene nti singa byakwata akantu kempulidde simanyi mukuliriza nno ayina akagambo kempulidde kyenjogedde nga nnyimiridde wano alinga agamba akantu kamuntu kwabakata kogera simanyi omukazi babayita bate basuga mami akagamba koyogedde ekyo njagala mama atera okukyogera namubuuzizza ekitegeeza suga mami ogaye wali okolagana ne mukaali kyadde kati katono wali okolagana nga akuwa engatto ng'amuleetera ng'akuwa engatto akuleetera buli kimu era buki bulungi era omwagala kati ate obwasuga mami wabufuna ddi kaakati kyekyo kyombuuzizza kyekiri kye nakugambye mu busungu obungi oyogera bingi naye ng'oyo omukazi kyekyamazima kambabuulire nze Richard bwe yajja nga yakamuwasa nali sinnamulaba naye nga nnyumizanga ŋŋamba maama nawasa omukazi naye omukazi ankooyezza maama omukazi alwala nnyo ebirwadde bw'atyo yakitugamba ne babirye ne bw'aba wajja kibagamba wuliriza nze njagala mmaleyo buli kimu kati ye kankyogere oba kinaakuleetera obuzibu kikuleetera obuzibu kati ye Richard nga yakawasa oyo omukazi nali simumanyi yaŋŋamba nti maama nti nze bannange mukazi wange yamuyita madamu wange ankooyezza alwala nnyo ebimba ebinene n'agamba waliwo simanyi oba ekinyonyi lwe kyamuluma mu liiso bw'atyo yabitugamba ye njagala mmaleyo buli kimu kuba n'ebifaananyi babiyina ebyekinyonyi nga kimulumye mu liiso ekyo nkakasa bonna eriyo bakiwulira kaakati kyenva mugamba nti naye ng'olabye naye Licha kiki ennyo kati ye kyava ŋŋamba maama tutambudde wonna waliwo ne w'omusawo gye twagenda n'atugamba nti tugende ku nnyanja
ye bigambo byali shadinze byanyumiza nti twagenda ku nnyanja nga tukutte emitwalo 5 kuba njogera kyanga nti omusawo n'ayimirira bw'ati mu mazzi wuliriza Richard Seka naye nga wabitugamba ne bakayo ne bagenda ku nnyanja ye nga yatunyumiza story nti ne bayimirira mu mazzi nti omusawo n'abagamba nti kasukayo ssente ez'emitwalo 5 mutambule mugende temutunula mabega Richard yatunyumiza nga Richard tannayanjula mukyalo ono nga tebannayanjula Richard wajja n'oŋŋamba olinde maleyo Richard agenda kwanjula muki mukyala eri kyalina ensonga ewa taata we nga taata we yamugoba byonna ebyo bwe biri kyaba alina ensonga ewa taata we nga yamugoba nze omu yali ku nsonga kubanga era nze ssente batwala ekitundu ekitaata ewaali maka gali wali waggulu etwatuka Richard yaleeta embuzi badde njagala mmaleyo kye mpuliriza kakati bwafumba singa ku budde obwo wamanya nti omukyalo ono Richard nze sisuubira nti omukyalo ono suga mami kikintu oba kyeyakunyiiza Richard ogenda okwanjula omukyalo oyo eri tekyanyiiza olw'ensonga era ne twebuuza oba mama yali ategeseeyo omukyala omukyala oyo tekinyiizanga kuba omukyala sijja muwaayiriza yadde bino byonna weebiri tanvumanga tayasamyangako kamwake kunvuma abantu twogera mba njagala njogera ekiri ku mutima gwange omukyala oyo naye mu kugenda ebibba ebyasiba ebintu nze yakolako yabipangisa simulinaako buzibu era mbadde simulinaako ki bino bizze buzi omwami ono akazina tukamuddize okusinziira nze ensonga nga bwe nzirabye mbadde nsaba Naalongo bw'oba okkiriziganya n'ekyoku eno famire yo wadde oli omukyala mufunyemu obutakkaanya naye asigala mukaamu era sirwananga naye kujjako kino ekyayikiri era oli asigala mwana wo ne bwe muyomba mutya tekijjaawo kubeera nti mwana Naalongo mbadde nsaba okwatagane n'abantu abo mujjewo bino byonna tebyali baddewo bwe ndowooza singa mwagoberera anti kati tuli ku ekyo nti muteesaganye ng'olina obusungu bungi nabali balina obusungu bungi okusinziira ku gye mutambudde naye nze mbadde ndowooza nti mwandibadde bakisa okulw'obulungi bwa famire eno Naalongo wooli famire eno yo togenda kugivaako tebagenda kuvaako nkya muteese mumalewo obuzibu obuliwo wadde ng'ebisoomoozebwa weebiri ku buli sayidi nze mbadde nkusaba ekintu ekyo simana buzibu nga bwentera okwogera kaakati ekirala mbadde njagala katosembere eno oyo jangu oyo nawerekera oyo olabe nno kye bagamba nti abasawo nabo bazibu ababuulire yalina ekizibu kyejenga ye munnange kato balyoke bagambe nti nali ngenze kutta Richard Nati babuulire lwe twaliyo naawe ne kojja twali tugenze ku lwe bagamba nti gwe wali obaddeko wano ffe wali walala tukubuuza bye twali tugenze nze naawe ne maama ne kojja ne mamaani nze naawe ne kojja lwe twali tugenze ku lwa maama Maali nga twagala akomewo asanga abaana be mukyala wange amaze okgenda tenagenda kubanga njagala kukomyawo mukyala wange muwulidde mwenna bannaye basebo muwulidde oyo tabana bigambo yali agenze ng'ayagala mukazi waako kakati kati nze ntadde ebabalimba yabafera ensonga gye mwami tabajja ayogeddeko gye twagala osanga famire tuleme Richard mukyala wamwagala yatogenda nze sisobola kumumugobako mubeere mwembi nange kyensaba nasanga musajja mwavu mukole ebyammwe njogera amazima naye asobola okubabuuza gye bintu tubikozanga mumuwe naye ayogere kubanga tannayogera ekitegeera nze omwami wange yasanga ndi mwavu ne mugamba nkubuulire nze siriiwo kugamba nti no njagala biduula ntuulidde endonga egindi tugende nze njagala muntu gwe ngenda okukulaakulana naye nemugamba bw'oba oli wiiringi ku ekyo ndi wiiringi okukola ki okubeera naawe nemugamba nti ekyo okkiriziganya nakyo naŋŋamba nange nnoonya muntu bwe tuneekulaakulanya kati tuddeyo ku mwami ono kyayogera tata olina kyoyagala okwogera oli yakimaze nange ndowooza kyenjagala
nti tumalewo tutya obutakkanya buno kubanga onagenda sigala mwana wo tewali muntu mulala agenda kumuzaala okitegeera ate era nsuubira amaziga gakaabye mutabani wo yaganga mapipa kakati bw'oba okabye maama gano omwana akaabye tubimalewo kyokka ate n'oli akaaba okitegeera maama sonyiwa abaana n'abaana basonyiwaani n'abaana basonyiwe maama naye kaakati tudde ku mbulwadde bwe tulina tugenda kukola tutya anti nze simanya ne gye gava buli lwe ndowooza ekintu nekinkosa okuwulira nga ekiteeso kyo nze ekiteeso kyange kiba ekitimu Naalongo kubanga liikya mwana wo simulinaako buzibu mwana wo kinsanyudde nnyo mpulidde na wa kika kyange mpulira nti wansenga kale tolaba tazirya kakati mbadde satusalire wa maama ki amagezi nagwe maama nti nti bano nga titwagala muntu agenda kubalimbalimba ngaoyo abagamba nti mugende mutunda ekibanja kintu ekyo si kituufu sina buzibu siba na buzibu Naalongo tewali yagamba kutunda kibanja okusinziira story gye nasoose okuwulira nedda maama towakana ekibanja kiti mandamu baba bafa abato bajja obajja wano nga baze nga bamanyi maama yafudde namusse mama ne bamubuuza bamugamba oba olina ebitegedde funda ekibanja kyaffe ng'abaana kyali kya nnyabo ekyabwe ojjanjabyo tujjewo embeera eri wano owulira kati mama n'abagamba tagenda kukitunda ayasaba amagezi afune sente ate si busawo bagamba tatunde baatulanga baluganda era enamba zaabwe tuzirina kitegeeza okutunda ettaka tekyava wa musawo ekyo bamaama nola baaliwo wano bamaama nola baaliwo wano omugabo ogwo oguliwo gwomanyi bakama baabo kati omuleka kati ayogere ama ayogere yogera wamma ekibanja mukadde kyalina si kikye yekka kyabantu abo abasigadde baganda baatunda mukadde yagenda n'ajjayo maama we era yo lyagamba yagenda n'ajjayo maama we bali bateesa nga bamutwala ekaliisizo yamutwala ekaliisizo mukadde n'afa nze kyembadde basigaza muganda mwali musazeewo era mukadde takkirizibwa kutunda ttaka wano maama yagaana era ettaka eririwo ly'abaana abo abawala temuntegedde tetutunda nyongera obategeeza mbadde nnoonya ani yaleeta ekiteeso nga njagala kumanya kyava wa musawo ekyo tekisoboka tukiveeko kati tunoonya maama ne kyeya n'abaliwo abalala tunoonya kiki ekigenda okweba olunaku olwaleero bali bafune obwenkanya baterere ate ne maama naye akole ki buli muntu kwagamba abeere mumativu wanzikiriza kye nakusaba Naalongo yakkiriza nze taata Mutyaba nze ndaba Mutyaba ndudde naawe ne kyeyammanyi nze Naalongo nsobola okusunguwala nenyiiga naye ate ensonyiwa nze sirina buzibu sirina buzibu muli bakkiriza okuteesa ne maama okumalawo embeera sirina buzibu wadde olunaku n'olwo mukyala yogera luli twajja mukuveeri oli omwami gwayita omufere nga tukkiriziganyiza ne tugamba busente z'anaaba afunye ne bwe zinaaba tezimala ffe tuli wiringi okukola ki okwongerako ssente tugyewo embeera anti kyekyo kyenkunyolede kaakati bwe twatuuka sente nazijjayo naffe nga tweteeseteese kati oba wiringi tokategedde nga tuli beeteefu okukola ki okwongera ku sente ezo ebintu bikole ki nange nkole ki ntereere olwatuuka mama olamubuuza sente yagamba nze nina ebizibu byange ne sente bammanja nasasudde dde amabanja sirina wadde 10 okitebe kubanga maama leka onasooka amalize leka abaana bamalize then yogera ku nsonga eyo tuzze kumalawo tunoonya mbeera kutereera naffe tutereere twagala okuzaaza mwagala omwana nze badde nteesa benti
wekuba kuba obuzibu buli wano otyo okikakasa ekyo kikakasa obuzibu buli wano ewaka ye wano nze badde nteesa kubanza yentambulidde abasawo bentambuddeko baŋŋamba wano tukkaanye tufune omusawo tumuleete wano gwe tunatukkaanyiza ffe tetuliiko ffe ng'abeewaka kyemanyiza tufune tugamba nti gundi oba mwami gondi tuleete ndeeta kyakulabirako tuleete omuntu tujjewo embeereri wano kubanza eri mukakafu yobuzibu buli wano. Nange njagala kubuuzaamu mama yogera njagala kubuuzaamu taata witti kaakati omwana oyo bwe yayimirira awo nga nnangira yaŋŋamba watta abaana ba kibi neyiba wange awo mu bwenyi naddamu nannangira nga bwe natta omwana wa Meega bwe kyeya wooli ekyokubiri obukakafu abujjawa nti nze nzita abaana ba neiba lwaki ampalanya abaana lwaki ompalanya abantu indako obwakafu buli bwe buti nze ntambudde ebbanga mu bulwadde bwange baŋŋamba abaana baafa abaana ba kibi maama yabatta naye omanya abasawo bwe naalongo emanju Samanda yafa mama bintu biva wano ati badde nteesa badde nteesa tufune omusawo ajja tukeberere wano. Okay. Mama yogera. Nze taata witti. Mama yogera. Taata witti. Si taata witti. Uliriza. Mama yogera. Yangamba agambye natta Semanda yagwa mu kidiba twali fenna kyeya. Ekyo nga kivudde. Kaakati ojja kumuddukirira. Kaakati ekyo bwe kiggwa taata witti nenzita abaana ba kibi. Kati omwana owange bw'abanga yakyogera muliraanwa wange tunaakwatagana tutya. Tulina ekintu kye tuteesezza. Mami kugamba ebigambo bino. Mami bagamba ebigambo bino. Ebintu famire byetandise mujja kusanga amajambiya wano. Sigenda kukkiriziganya n'abantu kwe tutuuse. Abasobo tutatte ku levenda. Nze nange ngamba biri bisigale. Abasawo batadde ku levenda. Omusawo bwakugamba nti watta omwana wa kibi ng'abigambye ggwe n'ekibi n'akiwulira. Weebale nnyo. Abaana nga Ngenda kwesaba. Tebanoonyeza ku nzita. Muleese kizibu. Kubanga ekizibu kyendabye. Gwe olina obukakafu olina gye wantwala. Omwana twamuziika wano. Kale. Yagwa mu kidiba naye taata ekyo tuki taata gundi wano waliwo amayuni ge bageyagamba agaliwo naawe bw'oba mbadde nsaba bwenti tudde ku mwami ono kyayogedde ebirala tubive webale nnyo mubabuulire kyabulabe yatta gundi tukole ezaffe ezawano birala tubive nti watta omwana wa kibi kiveeko mama ekyo kiveeko kaakati omwana wange bw'aba akyogera omukyala omwami yayogera kyeya controlling abantu awo mama sirika mama sirika soke mukakane okubasaba mukwatagane tulina bye twewala tubiveemu ebyo tulina bye twewala omwana ayogeranga ekyo ddala bw'abanga waliwo ekiriwo okwatagana kisinga byonna kubanga musobola okukola ekyo kyemwagala kyemulowooza okukola ekyo nekivaawo temudda ku ani yaleeta ani yakola ki wabula tunoonya kivuddewo kiti ekiriwo tumalirize naye tetunoonya nti nno oba ani yaleeta nedda kaakati nze sigenda kwawukana n'omwami ono kuko twagala nnyo okugatta tetwagala kwawula era ate nga nsuubira nti buli muntu bw'afuna kyayagala emirembe gigenda kukola ki bannange kibi nnyo omwana okubanga akyawa omuzadde n'omuzadde okukyawa omwana kambuuze kino ebyo byonna obiwulidde nze nga bwe natta bizze bivuvumayo nsooke mulinde nina kyeŋŋamba kyeyolinde Ssaalongo kakati mbuuza kyeya ebyo byonna obiwulidde naye nga bandeetedde
okubanga okutuuka okufanga omukazi oyo munyiivu agamba yazitira abaana nedda babitegeera kuba byali wano mu luggi era enduulu ng'evuga era akimanyi kati ekyo kyankosa mu mutima buli lwenkirowooza nenkaaba amaziga kakati ekyokubiri nkyabusoko sirike bwayitamu nga ndaba mpooca n'olumbe ekyokubiri musumba kikiri bwe kiti nze nga nze sirina lunaku lwenyinza okugamba nti mukazi gwe tozaala mwana mu Richard kati soko ninde mmaleyo oyinza obutakikkiriza Richard talina baana bannange Richard talina baana kati ngamba nti Richard tozaala mwana tuuka okufa nga tozadde nkuloze yogera badde nakyendo kyensaba waliwo abaana batali wano tusobola bakubirako nembabuuza ku nsonga zino temutumalira budde temutumalira bali wabaliisa dda yabaliisa ki maama ekigambo nga bw'oyinza omuntu nga bw'omuteeka mu mpisa embi okitegedde okuteekeragana kutya kyetuliko kati mukulu okuteekeragana kubere kutya okutegeeragana kw'abantu musirike muwulize balina kusooka kukakkana buli omu nakkiriza nti ndi mwetegefu oyinza otya okugamba nti watta abaana bagundi ate bw'ayita wano oba nange ekintu ekyo kyo nakakkanye mbadde nsaba kululi twali tuteesa nga tufuuse omuntu ogu omu era nga maama mpita nti muwala nenyanukula nti wangi nagamba nti kankunganye sente era sente ze yafuna zaali teziwera ne tugamba nti ffe zibulako tugenda kuzongerako ebintu bikole ki nga tutuusa ku nzikiriziganya kakati mami n'atuuka ne yeefuula kakati ate essaawa zino kyekimwera kyetugenda olweddamu muwala wange yagenda mbikkiriza agondera wano ng'abalabako nze sinnagonda nsigala ngamba nti sikuloganga ekyo tugenda kunoonya omuntu muwala wange babiri bambi yagamba tubawe sente bakole kye muwulirize kino maama agambye si muwala we babiri yagamba tubawe sente okitegera kati ekyo kyenjagala kikole ki kibeerewo n'olunaku olwaleero naye kaakati bano bwe bazze nga bajja nja kutematema nja kukola biki ezo eza sente esente ezo ziwulira ze bagamba ezo sente oziwulira ze bagamba ono Richard zagamba nti nze nti sente nti yali azifunye n'azijjawo sente nange nina ebizibu byange ebinnuma nga nze bwe bambuzaabuza neŋŋamba kumalawo mbeera sente ozifunye nafu twongereko okujja ofuna ezo ezigendera mu kavuyo kesaakola sizirina kaakati akavuyo zirina kati maama mumpulirize kati bwe tubanga tukyayogera nti tukyali mu kavuyo kitegeeza kagenda kubeera kavuyo ontegeera tukyali muki n'ekibanja siri kitunda ebyekibanja mubiveeko ebyekibanja tubiveeko ebyekibanja tubiveeko mukoze bingi ebyetaagisa ante itudda mabega maama obadde okkiriza omwami kyateese ebyetaagisa naye mukimanyi kikatonda ayimiridde wamu maama kibulawo kitya ate kinavaawo nga muleeta bye muleeta bingi omulenzi abasomere wano nsaba musonyiwagane alumwa asonyiwe naawe naalongo sonyiwa abaana mutule ku meeza emu tuve wano nga tutegedde tugenda kukola tutya kati agende tugenda kukola tutya kakati baaba bwe bananeenenyeza nga mbasonyiwa nze sirina buzibu nze nga mbasonyiwa ate nze kankubulire nze sisiba kakati maama bw'asonyiwa abaana kyekiddako tuyina kunoonya ekiriwo solution mukoze kyemusobodde nange omubiri gulumizibwa mukole kyemwagala nze nkimanyi okufa kwange kwatuuka omwana gwozaala wakugambira ekyo n'ekirala akisobola ate n'ekirala emikwano mugirondeko kwana omukwano ogunaakuzimba tusooka twetereze wano mukiyungu ewagundi bantu bange muwulidde bulungi
oyina kyogamba mirembe mukazi wattu bwenfuna ebirowoozo sonyiwa abaana bano bagamba banewuliriza abasonyiwa bo baleka balina ekizibu ekirala ekyobutazaala nabalogo obutazaala nanti kyetwagala okugjawo alina obulwadde agamba obulumi bwayitibwa agamba nze mbaloga sibe kiri mukadde bw'olina obulumi obw'obulwadde obutakoze ekinga ate nga n'okuzaala tazadde kyeya naye bannansi kakati nze nkukolera ekimukazi wattu nze sirina buzibu bwenamukola naye ekyo kyo kiri nti era tumaze genda mu ddwaliro ne bankuba painkiller kwe kutambula okukola ki okulaba nga tutuuka wano naye twagala buli omu asonyiwe munne ebintu biveewo nze kakati obulumi twagala obweru sirina kye nali omuzadde asigala sigaana nga kuzaala era nze nkyogera nja kufa nga nkyogera kati nze mugaana okuzaala nze saagala bazzukulu kakati okwetonda kuganye okwetonda fe tulina obulumi nange ndi mulwadde tulina obulumi kakati ate twetonde nga teffe balwadde abantu baloge mubatuuseeko abantu baloge mubatuuseeko tujja kufuna ku bantu abalala oba enkwata gye mukuttemu ensonga zino muziteeke ku bantu abaki abalala babawe ebirowoozo byabwe tusobola bateekewo amagezi amaki banga abantu bayinza obutasoboka kakati kyeya amagezi amalala olaba nga bwe twogera wano n'abalala bajja kwogera okitegera naye bo mu mitima gyabwe nze nkakasa buli omu ekituufu akikola ki akimanyi oba kitegera naye ate ng'ozze ku bbali ono maama muzadde okitegeera kaakati nze mbadde nsaba busabi maama nga omwami oli we yagambye n'okkiriza nti bannange nzate bwentibasonyiye yakkiriza nze siba na buzibu kansooke malirize kubanga bo bagamba kusonyiwa n'okubeerawo newe twetonda nga tetuwonye kiba tekirimu ki makulu kati okuwona banaawona batya nti bagamba nze kati kyenjagala bantu bange mwe abalwadde kolaba oti bw'ababanga bagamba nti gwe wakolima nti nze mbaloga obutobaloga ng'ate gw'ogamba tobaloganga wabula wakaaba wabula gw'ogamba nti gwe tobaloganga n'ogamba gwe wakaaba buki nga toddamu kukaaba baba banaawona Salongo omwana bw'aba akunyiizizza n'okaaba nsabako akadde katono nnyo omwami ayogere nkusaba nga nkwegayira abaana bati bagenda kuwona ate bajja kufuna amasaba bagamba nti muwonya obulwadde buliwa okujjako nga gwe obaga nti mbasonyi anti wuliriza n'ogamba nti mbasonyi amaziga gano galina kubabaako bwebasonyi amaziga tibajja kuba bajja kufuna abasawo anabagamba nze talina kyeyankolera ate amaziga galina kukwata agenda kukwata ono nze mukazi wa katonda talina kyeyankola tanvumanga anti maama ekituufu okimanyi wabula gwesala amagezi gonna bwe tusonyiwa tuwone waffe tuli balwadde muli balwadde nange ndi mulwadde kati ngambe namwe tuli mu kunoonya mwendebe munagenda ku musawo babuuza amazima ne batambula bajjaga nyammwe ddala kati asooka agandi basonyiye nze kyalina bye kyekino ngo amaziga twagagaveewo naye abantu bali bano bo balinga abalaga nti wano walina okugjawo omuntu ajjewo ekikola ki ekiriwo kyendaba muki mubali maama omuntu asobola okujja wano eno agamba kiriwa ati fe tetumanyi ngaffe kati mbuuza maama osobola bakkiriza ne babawo olukusa mujjewo ekiriwo nze sikimanyi nze sikimanyi wuliriza kyenjagala okuddamu madamu kati kiri bwe kiti abasawo bano bayaaye
olaba kugamba nti gundi yakuloga nga si yakuloga era ajja kujjayiya amagezi ge gonna agambe nti kino nkijjewo kibaddewo nze ojja kuba tolina buzibu otegeera nkitadde taata kyali ekintu ekyo okiraba naalo wanje kanjogere naye taata kyali siina musango it's okay mama nze gwolaba mbeera mumalirivu kubanga mu mwoyo gwange nkimanyi siina butashibajje kuluyogera ekyo naalongo naalongo ekyo kyokka kyembadde nsinga okwetaaga kuba gwe nanyini ki bw'oba okkiriza ensonga eyo Shaya njaga tumalirize nkaba kuba bampayire kanzije wano mmwe muli betegefu era muyina omuntu gwe mugamba nti singa tufunye gundi asobola okujjana eno nagogola ebiriwo ngakkiriza atole tetugenda kufira mama bwe tufuna omuntu okkiriza nga mu ntandikwa bwe mwali muteesezza nti otoleyo kasente nabo banoonyeyo akasente ekizibu kiveewo esente nze nga nze sizirina kyo bwe mba nzirina nsobola ziwa naye sizirina kubanga abafere baabwe bagenda saagala twogere ku bafere because nze ne weba n'abaneese omufere wano nga bo be bamuleese be bamanyi osigera kijja kuba kikuvuddeko anti era ajja kujja asiiga eddata embi kiwedde bakusiiza eddata bakusiiza eddata ebintu ebiri data ebibi twagala kubijjawo kati bakkirize bajje wano nyabo ate sente bakutukkiriza bukkiriza nsaba era nga bwe basabye sizirina sente oba tobayambye anti sizirina kati bajja kuŋŋa nti olwaleero twagala emitwalo 10 nga sirina gufuna sente zonna zotuwadde twetwongereko tulete omuntu kati kyembuuza taata kyali kankibuuze kakati wuliriza sirina kati kyembuuza taata kyali wuliriza bwe naaba nga nzikiriza ne baleeta omusawo waabwe yenna najja wano najjawo amayembe gange agabaganya okuzaala era agabaluma kati amaziga ago gajja gendera muli bajja kuba bannenenyereza kiri kitya bajja kuba betonde abo basalire gacce sabo yabakolera kye basinga okwagala nze sirina kye ngenda kubasaba bajja kuba betonde nze sirina yadde n'ekimu wabula nzikiriza bo nga bo bwe baba balowooza nti nze namugaana okuzaala agenda aleeta omusawo we akole byakola azaale omukazi ono ne bwaba tazadde naye naavaako ebintu okuzaala kwa katonda okuzaala kwa katonda kati mbuuza kyembuuza muwala ne Richard bye musindika wano nabyo mujja kubijjawo zirika uliriza nziramu ekibuuzo kino nziramu ebibuuzo bino wammanga nziramu anti ogambye bye tusindika wano nawe bigenda kakati wotukkiriza okuleeta omusawo n'okkiriza okuleeta akasente naffe netwongerako netuleeta omusawo bisobola okuggwawo byonna biggwawo anti agenda tuwa sente twongereko
kati tokiraba kyeyawulira nze bwe banaafukamira ne beenenya musooke mumpulirize musooke mumpulirize maama ogedde nnyo musooka musirike awo yogere ndi muddemu mama yogera anti bo bagamba nti nze nabaloga obutazaala era n'ebintu bibaluma mu mubiri kaakati bwe mbakkiriza ne baleeta omusawo waabwe n'ajjawo ebyo ebintu ebibaluma okusooka bagambye amaziga gange ge gabakolaki si bwe kiri amaziga gange ge gabatabwanya kubanga nange mu kunyiiga nga bankutta obulogo era kyonkaaba era nkaaba ne bwe mbeera mu kitanda n'endowooza ebirowoozo era nkaaba kaakati nze kyensazeewo nga nze mbakkiriza bagende baleete omuntu waabwe gwe bamanyi nga si mufere ajjewo ebintu byabwe ebintu bye balaba naye nga nze mbakakasa bwe muba muyimiridde mu buyinza bw'omusajja wammwe oli gye muli eyo wafu kati olina gwe gw'omanyi omutuufu nze tebayinza kumukkiriza nze gwe mpita omutuufu yono gwe twagendako n'abagamba omukazi talina kye yakola ate bo tebamukkiriza naye olw'okuba nti be balina obuzibu katubawe chance ontegera katubawe chance bo baleeta owaabwe ogenda bakwatizako kukya ssente omufere sijja kumukkiriza wano nze batugende ew'omukazi oli eyayogera amazima ate kati abo tugenda kukola tutya nze ndi openi okubasonyiwa olw'ensonga amaziga ne siddamu kaaba nga beetonze kiri bekiti tuli betuti eno Data TV bano bannamawulire ba Data TV tujja kufuna abatuyamba okutulagirira fenga tetumumanyi nga tusaba obuyambi batufunire omusawo gwe tuleeta wano naye maama osondayo akasente nze kinkwasa obusungu ekinkabya amaziga kuŋŋamba nti ate ndi mulogo ebyo tubiveeko maama singa omuntu ava eri n'atuwa omuntu nga ffenna tetumumanyi ogenda basasulirako nga tomumanyi nga ne bano tebamumanyi bwe mba nzirina nsobola zikwata ninga nti sente zizino zennina tulinde paka wonoofuna gwe otuwe obudde bwo mwonofunira sente kikola amakulu nze simanyi nze bwe mba nzirina sente nsobola okuzibawa kyeŋŋamba ng'ozirina nga nze sirina buzibu kuba nze nkimanyi era baba bagamba nti amaziga gange ge gabaluma ge gabalwaza abalina ebibaluma mu mubiri nze mbakkiriza maama ebyo tubimaze kati tuli banaleeta oyo n'abijjawo nga tebanneetondedde eddogo lye bankwata kyo kinaaba kitya era nsuubira bwe bamaliriza olina okwetonda ne bakusonyiwa nze tayinza kunkwata bulogo nga nakeera enkya ne muzaala golowooza toli nnyo nkimanyi bulungi kyoba njagala mukwatagane nange nnuma omuntu omwana okuŋŋamba ne mukamwana nti wandoze waŋŋanye okuzaala tosiyinza gana mwana wange okuzaala nina kyembuuzaamu mbadde nsaba kubuuzaamu abaana bano bwe bakwetondera kati essaawa eno kiri kiti obasonyiwa nze simanyi nze simanyi kubanga kati nganze mu kumanya kwange era mu kutegera kwange kuba eva ngamba nze sibaloganga era sibagaananga kuzaala kubanga ne bwe naabagamba nti nze mbasonyiye sijja kubasonyiwa ne bamatira mu mutima nga tebafunye musawo okitegeera kati nze ngamba bwe nti ekintu nze byonna gyantaganjudde watta gundi wakola ki nakkirizaayo naye musabira kuzaala katonda amuwa abaana naye bamuweekule nga bwampeekudde kati ekizibu kyendabye kufuna muntu nga mwetaga maama obakwasizaako bwe buzibu nze bwendabye ate balabye nalongo siba na sente zenfunayo nina abaana bempeerera nina abaana bempeerera mbeweererera nzekka
Mugambye tetuziraba. Sente. Kya sente. So oganye togenda bawa. Nya siziraba. Nabawa. Ziriwa bannange. Ziyatunda mwembizi. Bannange. Nze bwemba nina mbawa era asobola okwasa. So osuubiza nti nno mbonooba osobodde ojja bawa. Banneetondedde bagamba tebayinza kunneetondera. Bagamba tebajja kunneetondera. Abannange bano abantu tebalwadde. Kati nange taata witte ekyoka obulwadde bwagenda okujja. Nze ekituufu. Buli muzadde asobola okuba kuyisa kizindaalo tugakuza kizindaalo ku kyalo. Otubanga sente zibuze nga kati talina sente ku kyalo kuno kuliko abataka bali bakikozeeko basobola otudduukirira abataka kyamaani waali abataka basobola otudduukirira ne tufuna sente tutambuza akabbo wano tugee kyembuuza omutaka oyo bw'onooba omuleese ati kyamaani gena tusonde abataka ko tugekwe mujja kumalirawo wano obudde kyo kyekizibu kigenda kumalirawo wano obudde Mama nonya akasente konna ko nze bande saka tugende mu buggo bw'abataka ati ekiba kigaanyi oba kitegera kibeere muno omwana nakuga nja kutema nafuuka ki nja kutema tuli wano ku nsonga eno nze bande saka tumaliriza nze ngamba nonyayo kw'onooba osobodde mu buntu mama ebyo biveewo bino biveewo bireme kugejja tegendera nze ondaba amaziga nze nga ondaba baba ondaba baba nze njogera mu maaso ga Mukama Katonda ali sirina ddogo lye nakuba mukazi oba tosobola kati nja kugamba nti wane wange temuleetawo basawo bammwe kubanga nze nkimanyi tugenda kusaba obuyambi ku kyalo kusaba obuyambi ku kyalo tetuza kwetonera efe balwadde ate ke twetonde tugenda kwiza tujja kugiza ekizindaalo batutaasi kyamaani ajetuwa obuyinza situwetonda fe balwadde amaziga gange nze nange ekyanka bino byajjo mama ndegamba okuva lwali nnyano naawe weka nyini wagamba nti kituufu omuwala olwayingira wano ngenda kujja mu ofiisi yo nkusabe totawaana naye bakimanyi amaziga nti mabi nnyo tatakyali wali osumiddeko omuntu akaaba amaziga nga muzadde nosenka nembeera obulumi bwakalanzi oyo mbadde siminako nti omuntu oyo yali abaddeko ontegera nsabino tuliveeko banyonedde n'emikolo tegijja kubeerawo ddala n'agerera ddala mu biseera byange abantu batudde mu nnyumba abantu bakoze batya tuli mu kuteesa bintu bya bajeti omukolo nga bwe gugenda okutambula n'agamba kanteekewako egugungu mulumba olwaleero tukkirize kyaddi nga yeerowooza egwagirina nti ebintu biri wano bwagambye ye bw'ayogera agamba nti nno eddogo eribaluma liri wano bwagambye nti biri wano tukkirize yale ayina obusobozi kati ate saabaganye kyeya ngeri gyalinamu obusobozi obusobozi abulina nalobonawonayaknze siyina abantu bakudduukirire nze sirina kizibu nze taata witti nze ate mbeera mugonvu gy'oli amagezi gompa ngakozesa mbeerera naye nze njagala basiimulewo ekyokugamba nti nno nze nabaloga yalimanya omulaba abeera buli oli n'amuwa amagezi oli gw'olaba ate linda tuli ku nsonga nze mube chansi aletera akasente kaleese naffe tufune bana batulemeredde tujja kutta mu bataka batwongerezeeko
Ateze nkubulire setaga kabineti yo kujja wane wange kunninyirira. Goli wa magezi mawanvu nnyo wane wotula mbiyungu eno gyotula nga akufumba omutwe. Biveko tuli kusonge. Mama muwala gwe wali oyagala mama nedda sikyagala bya kuyimirirako manyimirirako nze ogamba nti nno omusajja simanya nga gye tudda mu biyungu ne twefumba gwe kunsi kuno toyagala baagalana mudda mu biyungu ne twefumba obeera oyagala tubeere mu ntalo oli akubya munaye lubale gwe ebyo by'oyagala toyagala bateesa mu maka mama kankubulire gwandibadde ofukamira ne weebazaana Mukama Katonda nti kubanga buli muzadde bw'alaba omwana we ng'akulaakulana akuba bukubi mu ngalo ne yeebaza Mukama Katonda oba kitegeera naye mama olaba otuuka ku sseerigamba ntitambula wa tetuliza mwana Richard simanya ng'oli kasigazadde Richard alina abaana mama nakuyisa mmanyo kati era nakati oli mukunvumo mpisa mmanyo biveeko munyiiza nnyo kubanga nze ananya Richard nti alina omuntu amu ebigambo eno babeera bonna mu kiyugu siggwe kyeya najja nenkubuulira ffe kankubuulira ate gwe madamu olowooza nti ndi mubi gw'olina by'omanyi ne by'otamanyi omuntu asobola okuwa amagezi bambi ate nga kuliko akwawula naki nsaba cheya nze ngendedde ku cheya sibulina kyembumanyi kate bwe munkwasa bukwasa busungu kuba bwengira n'eŋŋonda ate nga munkalampa tumaliriza mama oli bw'abalesa nemala nenkakanyalala nkuba oli w'amaanyi nkuba owa ssente akuba omunaku onkubi ogezezzaako owa ssente ate kati lwakyannangira nze madamu buli kyoyogera nomba nkibulira olowooza nti ki mugambe mukadde afuneyo kasente okuloba kwemukwekuloba kati waba alina 12 nazibawa zinaakola ngezezza ngezezza bugeza kakati leka kyayogere tusemba twagala kugenda kyembadde nsabe naalongo balinga bakugambye nti ensonga ziri wano bo beekakasa anti beekakasa nembakkiriza nembagamba omusonga ziri wano nga n'amaziga gange gabatambulirako kati ekyo kivuddewo kati ekyo anti bagamba nze nabakolimira nze mbakkiriza bagende banoonye ki omusawo waabwe bamuleete ajjewo amayembe agatwale bazaale omwana ogenda bawayo akasente sente sizirina kubanga mugambye nti bwe ziba nto ono agezezza ku 12 ne bagambye 12 zikole ki ate nze ekizibu ky'abaana bano wuliriza baaba wulira naawe kyeya wulira ekizibu ky'abaana bano kyatakyali bw'ogamba nti kankwate emitwalo 5 kati kyeya wulira duli omwana bwe yakwata embizi ne tugitunda yali yababiri ne tubawe ssente ezo naye kati ono bw'aba nangira ng'anyumya n'oli agamba teyakkiriza teyakwata ssente embizi yali atunda yaki nakati bwe nakwata ssente ayina nyina ndekatukirizanye ku sente mama zalina okunoonya tuve wano ayina nyina osuubira mama alina kunoonyayo sente meka mama atufuna emitwalo 3 siyinza kuzifuna yadde olunaku n'olu mama kwasa ogenda funako meka tonkaka sigenda kuzifuna nyindi waddembe okugamba nti tondeetera basawo bo wano naye nze mbadde ngonzerwa ki kyetwamagezi g'abantu ate ekirala nze kyemanyi nti kyeya omuntu asobola okukola ekintu n'akireeta ewuwo ne kikwata gwe kyo wali okiwuliddeko oba okimanyi naye nze mbadde nzikiriza naye bwe bana okuntuukirira era ndi maama wammwe ne bw'olikola otya ate era bwe munyiiza amaziga teganyinza kubula nze nsobola ziwa mutyaba nsobola ziwa kyeyamaanyi sazeewo ziwa kyeyamaanyi kate waali tujja zisonda oba mwagadde oloza duyo mwana tejali mitwalo 4 kati ekyo kyawedde naye njagala okkirize kati agenda zireeta nange nzireeta ojja zino ne wa chairman tuzikuwe naye njagala weenenye mu